Mbalamu sizako, mwe bale kutu gobelida, tusinzira ku Ugandan lifestyle. Mwe bale kubera yo, nsubira muri bulungi nyo. Mwe bale akadeke mutuwa, tubagala nyo. Agange nze waso Emmanuel nga bulijjo. Katandikireko ku mukulu amanyikiddwa nga King Saha, oba King Sahawo. Mukaweefube w'abayimbi okwongera okuteekawo sources ezibayingiriza ssente. Abayimbi nga King Saha, asobodde okubanga naye avaayo n'asitukira n'ayimirirawo n'agamba wayi sijja kulaba nga nfiira mu yala. Yala ebadde yatabuka ng'ebintu byataama mukimanyi music okuva lyavaawo ate abayimbi bafe wana basinga obungi nga tebalina any other source of income. Majority y'abayimbi ba wano ssente zaabwe zaavanga ku microphone era ate alina microphone teyafunanga ssente. Mwana tu COVID naja na habi ingidamu. COVID wabi ingidamu wabi mineo kwa mbanyanti. Uwe itago kula yu mulimu mlala. Osolo kubanga uweira u. Edaba anji wa sobo doku yi ya business ezenja ulu. Muno saha u. Mwa sobo lino kuzimba washing bay. Jaise King's Spot. King's Spot. Egena kube sangi bawali. Obe sangi bawali. Nkumba. Okulira na university. Okuntebe rodi. Omukulu no King's Saha u. What a day washing bay wagenda okubeera nga ayoleza emmotoka z'abantu at the same time n'okuba nga alagirawo emipiira ateekawo nyama choma n'ebirala ebisanyukirwamu ne kasimpo ba mwagenda okuba nga addukanyiza emirimu era bwatyo King Saha yabadde atudde ne Grafton Mtuju ne mwana muwala Spice Diana ne bagenda okuba nga bakubira ekifo kya King Saha wo ne bakinoonyeza market era ne babakunga mwenna. Abakkiriza mu King Saha mwenna bamanyi nti mwagala nnyo King Saha musobola okumulaga omukwano nga mugenze mu kifo kye ekya King Sport ne mulizaawo emmotoka zammwe then ate ne mulirawo emicomo ne mulabirawo endiba ne mumulizaawo ebirowoozo ne musobola okubanga mwebereramu. COVID yo yajala ebizibu bingi naye COVID yasobola okubanga atatuzuukusa obwongo nga bannayuganda bangi era omuntu atayigidde mu COVID yono taliyiga. Bannayuganda tuyigidde nnyo mu COVID yono because of COVID okubeera nti emirimu egisinga gyasaanawo. Kino kyatuviirako kubanga bangi emirimu gyagwa era abagezigezi ne bamanya nti you don't need to survive on one job. Olina okubanga olina emirimu ng'ena oba esatu kale ebiri bw'omanya nti guno ogufudde olina ojja okujja akasente. Abaali balina jobs ezasigalawo nga ziri optional baasigala bakolamu kasente ate abataalina baasiraanira ddala. Nga bumanyi ensi bwetali nyangu naye abayimbi bazuukuse era batandise okusettinga ku emirimu batandise okumanya nti okuyimba sigwe mulimu gwokka gwolina okukola but you can as well do another kind of job n'osobola okubanga yeberera King Saha y'omu ku abo yali nga atugamba alima ndoza kati okulima akyagenda nako maaso ate kati agasseeko okuteekawo washing bay ebbala n'ebirala tuwalaba mwana muwalani ono omuyitani Shiba Karungi yatandika events company Red Zivest naatekawo Red Terrace Bar naatekawo company ekola padi byonna abigase ku nfuna ye tajja kusiraana nnyo bantu nga Spice Diana balina engoye ze batunda balanga obulango nabo basigadde batambula oba kitegeera people like Bobby Wine weyava dda nga alina emirimu mingi egy'enjawulo. So abantu abayimbi bangi bajja batetenkanya bapapazi sport mbalabi emisa kisema kula ya hoteli ya jitandika da aluna mbiru akole emigati banji benye gide mkubela nti bakola emirimu okubeka shua nti baso lukubanga wa surviving akubanga emi ulebida dida muze nawe sima okalo liberu nti mwebali kutugulu